About that, thank you so much for joining us. Twingidil, it's Friday. I love Fridays because bangena kumula the following day. Ate njagalanyo because mboze zozinyo mina nino rugambo. Na hiru liolu lunji. Yes, I love to hear people's stories. Nyo, nyo. And today we have another interesting one who I'm sure you're going to love. So, Taniko Kuita Uliomo, he's an artist. He's also an honorable member of parliament. Ebabika ka utwa mutuma ko bidugu au yavao ne tumutuma ko bawa dimitiria au na yavao. So he's honorable Katoru Wama. He's in the building. But first, katoka tumire ko abazali wa lironga 12 March. When I speak of 12, I remember tomorrow. Or I start looking at tomorrow, 13 March, because that's when I had my first baby, Alia Ankunda, darling. It's your birthday tomorrow. Mommy loves you and she wishes you all the best. Nekumande njajida msote mwela nikilida. All right. Happy birthday to you, Nsubuga Sharif Muhammad from Akech Esther Patricia. Also, happy birthday to Ashraf Lulanze from Bwegere. Wishes her best friend Bubu Farida Nachinobe great years ahead. That no words can express his love for you. Asaba Mungu akuanga zeyarabi. Happy birthday, Javia Makumbi from Mom and Dad, Brother Ignatius, Sister Hazel, Jaja Bulamu and Nana. They love you all. Happy birthday to Babidi Ann from your sister Tabitha Namatovo. Also, Rigel, who is making 3 years today, from Mama Fati and Daddy Freddy, that they love you a lot. Happy birthday, Nalongo Tumushabe from Bara Isingiro, Chibona from her daughter Nuahereza Anna, and that she loves you so much. Mutugumikirize, birthday is nyingi. I can see some here. Yes, good morning, mommy. Happy birthday, Patience Atim Kunia, from your lovely husband, Anthony Kunia Kiuna in Rwanda. No matter the distance, he loves and cares for you. Enjoy your day, my dearest wife. Thank you so much for loving me. Happy birthday to you, dear Patience Atim Kiyuna Bakwagaranyo from Rwanda. Yes, also happy birthday to ha! Walu jenira vide bagenda kunzi tayamu kama wangi. Where are you, Brian? Brian, where are you? Please be patient, I am coming. Happy birthday, yes. Happy birthday, Marion Abenanyi. Abenanyi, we wish you more blessings, luck, and strength to win it all. From Apo, Shan, and Nicholas Bakwagaranyo, happy birthday to you. Yes, nyongero kubaniriza, my name is Farida this beautiful morning. Ebuweru wakasana katandikiriza. Na yes, tekanaba kama nga kaliketumanyi dakatuwa ibugumo epitilivu. But all the way, we shall survive. Nga baituze to surviving at the past about 3 weeks ibugumo nga epitilivu. Baniriza, nze Farida, mwaseza mtia. Omugenyi namba tegeza zada Honorable Katoru Wama munakatemba wafe ate omubaka mu parliament eye mwenda right ya mwenda tugena mu ya 10 ayingi dot eh si 10 nemu ha eno ya 10 eh that's what I think. Sorry about that. Twamchazako before he became an honorable member of parliament akomye olwalero. Has life changed ever since that? I think so. It can never be the same. Honorable Tukwani Rizanyi. Sayo senyo. Yes, sir. Okwela ngandi ku TV wano. Olibulu unji. Do you know Oprah? You are an Oprah of Uganda. Mashallah. Yeah. Okay. Nice. Inaku zinobade nko. Joe, nabade nzida ye kamanyo kuzanyo bu video nga ngeenda. Nga nkulabo tutulibulu unji. Aba maulile mwunja gazachi. Wano go wado. Ka odi go wado welekeze bigambo. Munde kei. Nanti kati walo wana maulile. Bwena nafuke mpine bafuna akasajja ku mutima ne banyiga ane muna maulira anyigira wanga anyiga anyiga omanyi chiri we nze ndi all round mu mawire naliyo wakola ku radio nakola ku radio for 20 years kakati abana bawira bubi ngensi bogira wabwebera ufaride byoyogere mpola walwa abawira abagala walwa bulwoyogera gane chikazi echo bane mujje ko tv eyo chikazi echo ngachi anta manyo chiri tulekanira chiri sikulekanira ndokulati
kyeyagala nnyo umanyi olwobu kyayo bungi akulaba ngokuleekana yakulaba ngokuleekana nebo yogera akama akulaba ngokuleekana so nembera obwentyo naye I'm very happy batulaba nsanyuse nnyo okubeera nga ndi ku program eno sitera nnyo okwagala kujja nnyo mu kamera nnyo naye bulonda banganze mu kamera obo inacho isao mba ndina purpose lwaki nkikola Tuwagala nyo kumanya huu kato izi, tuwa kutegera koko jiwavau wakubanda bikambira, bide mate watubuza abuza na mu. Ka you don't want to divulge a lot. Nendo uzalilu wa sumurukusi. You're free now, you can give all the information that we need. Meanwhile, weba lechivava peche saati. You're too smart. Yeah, thank you. Thank you. Wabi Afrika buwadi. Mbwafuka buwadi jendi, no? Kakati ngo tulabira mu ango ward bwentu manyi Farida ikintu kyenjagala nyo okubirize ku program eno nti Katonda tali stupid tayinza tufu la fedda nga tufaanagana gwe dreaming amu ensisi nga ya yalimo ba Farida 15 gabonabona bafanagana ngatwebo ku nga mwebowa watekedo kubayo character ezabantu endala era banda Uganda bana Uganda bagala abantu babere ngabali robots funa tukwenga tufanagana nene robot nayo ziba zifanagana walo waluwa kawaya akamubwe kachuka munola banga tekoze ngachiri olichi yakoze so ensi bwetyo bweri tutekedwa kufanagana lwekyo waliwo abantu abatajja kusanyukira nnyo karakita yange naye sira kyakubakowera webanda banga bawuira bankoye ebyo butuwa bafe sigwanewa kubanga gwoli omubbo bangi nze ate mbagaza ki abange nnyo sina kyegenda kubafaako nnyo ndi mu bulamu bwanjagala kujja bweyo gundi egamba nti abantu bonna balina okufaanagana Katonda tabangako musiru tutonanga tuli very different ate tebetaga bonna kwagala yaba kwagala nnyo ogera kubafuna muki nga bakwagadde nnyo nnyo n'ogamba nti bannange baba bano banjagadde nnyo bannange mpulidde nga mpitirivu social capital is good but sometimes it's even better than financial yeah no dasinyabo tukigezanga ko kukikola ekyo Serimba. Fetubade nde social capital miaka abiri. Niengera. Era social capital yakutusa kubitibwa byoliko kati. Somehow. Na Katonda ya Salona agamba. Ngaita mu social capital. Yeah, ngaita mu social capital. Salona agandi kakati katoka abere bwati. Goloza teriyo bali na social captain singa ngabotu babifuka. Teba sarawo. Teba yagale echo. Of course. Wajirinya then nawe nokolo kusarawo. Ate bo bali nawe basalirawo kubira. Nsarawo. Nansalawo ate nensalawo nga nze ntunulidde bilala. Zisitunulira bwe batunulira. Nze ntunulira bilala. Kati wali otunulira kyogenda mu parliament. Kye kyali nkikupika n'ogamba nange. Eri parliament eddako tempo. Ebintu byali nga bisatu. Ekisooka activism y'aba artist. Nali njagala abantu batandika okulaba art mu ngeri y'enjawulo. Era bakikoze. Lwati sinafe ntuvene tusobola kuba. Kubanga fe. Nusobola kutula n'abalangira. Okuva mu 60 abantu abakolanga art balinga ba engineer baki bantu ba amanyi badanzirime nyo mayi to mayi nabo bo amuwira ko onayo li muto tusobola kuba ummanyi. Abantu ba Alex mukuru abantu nga basoma abantu balina ebitiibwa. Baseru Kenya yali engineer mulamba mu kesisa okiraba nga bantu abajja mu art balungi ne ba Salvador ba engineer so nakitambulira abo bwe tutyo ne nga art ayina kya bulamu nga abulamu vibe abantu okumu discussinga to discuss performing arts so Katonda byanyamba nenzija n'abalana bo nebajja n'abalibajja ekigenda nga abartist baba sese echo chechali echi checha kulie mabega kumutima kubanga wajja mu campaign te wachogerako ate waliyo inatugamba bidala nachogerako nanti nachitegera politics is about sharing resources and when you are sharing resources you are eating period checho nubaga munde kengende tuli ila ne bampa ni India walide ne boba tubade tubade tuli afena oh Farida There is no politician in this country
ajakoera abantu gakatoluguama batono abantu nga babi atene batakuzayo nanti political wave ebera stupid bajiita stupid political wave abalonda ebera stupid kubanga gote kutute no njagala ojira benga boyajja twaina mark emu yokka ya kulwanyisa Museveni agende twambale ngule kakati mark eyo gye twateekawo nje yegenda okutambuliza akakalulu konna so mwena mwena abaliyo nga temuli mwambulera mwalina okugenda kubanga mwena abantu babalabanga abalina Museveni nga baagala HPR ekirala change which was okay for them kubanga bali banyivu ate amajene polisi ne gatukola disservice twaye tugenda mu bululu wao nigagenda nga kuko kuba kuba amasasi bantu abamune bafa bantu ne beyongera okunyiga tikale katulabe anti akatadde wakalu katulabe nigo tewali wa NRM isari we NRM na ye ekyatutuuka ko isagenda munupu I'm not part of it. This is all a part of the cult. I don't believe in a cult. Cult? Yes, it's a cult. Ngabo enchitegeera. Ngabo enchitegeera. Dayo ichenye nyo no kuchenye nyo la mu dictionary. Wababu ujirina. Tibacholo was a political party is a cult. Tuchituwa niti ne DP, weyabeli na mtisenda chitie cha... Anti DP, DPT yali centered on one person, watu walanga katonda. Era ku Facebook huko, ukwarike bigambo bino nti, tanyomorwa, tagambo ako, tawa ujitaki, tewabu criticizinga, tewabu kwa labu nchini chona. So me, I cannot live in that. Njagala political party ngeri ya fefe na tetu wali wachintu wala mwecho kuba I had my pressure group sikola politics wagwanga lyonna politics gwenkola walubaga bwemba nkoze nkola alliances n'abantu abala nempitawo bwemba siiseo si lutalo nti nja kubeerawo njire ne ekyanyiza okwe kubera nti omuntu ne bwamala okugwa fools bayongera ne bamvuma for all this time now nengamba okay evimo bikutuka kukubera kwa ku Facebook Facebook manyi I know your followers manyi gwene bad black yes fetu sinza ba followers mwina good followers badenga tuli mu kiti kye kimu no tumuyina bad black wano mu Uganda kumpi yasinga watabu yeah never ba followers ate era wo mulaba washa ina ba followers ndo zaba ko ile bibanyumira baina no budde bungi obukubera ku ekyo och promoting and och for everything kati gwe nawe wo to say honorable byona byona biyoyisemu katemba gwoza nyi ne kitibwa kyoliko nawo kyalumwa abantu abadawo no sagala ba fools kutonda perception nti abantu bonna balina okusirwala era abantu bonna balina okulumwa politics aruma ukubanga gole Oprah Winfrey you have to tell you the truth politics aruma politics abantu bamu investinga mu sente bamu investinga mu ebintu bingi bamu investinga mu mukwano bamu investinga mu ebintu bingi ate buli omu constituency aina waji feeling oyinza okubeera nga gwe constituency eyo togifiringa nga famire yo naye abantu abalala bafiringa constituency zaabwe nga famire zaabwe it's my second family it was my second family anyway ekintu kiwaliyokya bwaliyo bazengolozo ja kubeeramu ebisanja nga musibingi nnyo by the way atera nze bwenalaba wave ngetandisa okujja okuba nali mmaze okwewandiisa naye nali ngala kuvaamu okuga wakirabirawo of course naye nga banna abali abagezi abasalawo amangu
ne bagamba nze no wevu kanje yungeko nena ntufe olokuba ntitwa ino lukwano kwano na abantu bunji twa ino mukwano na abantu munji ntuloza anti bayinza okubuka ko ku political wave kuba tutwate kamanyi kwetegekera political wave eno yatubuyomu ya mugwako te yaluwao te yatwala banga gwangu icha mugwako bugwi na chifako nichigwa nichikoma kwa gamba gu obote andika campaign wa manyirawo ntambulira mu molosi nze nabalaba ngabalonzi bajje wange mu mitwaro ngingo bakeneka no ngamba wajemba wani bagenda nabani bajja nabani bajja abara nenga gwolinze results gatota deyo nyosu nga ndia ubanga political wave eno si yeso se twaina ne yasebagala nze ni musajja mukuru mbadde nzijambira aba yasebagala yali similar to this bwe yamaliriza gwa kuba nti yo yajja kumulemenga bino bina social media nga tibiriwo ngo kutonda perception kiba kyangu nnyo mubera kusebagala haja agambye antambula ne sebagala gwe nasemba okuwagira era mind yange najigamba sebagala gwe nsembi okuwagira sigenda kuddayo kuwagira politician agenda kugwanga nkuba and that was the end of me katuge uno sigala kumawo no ne sigala kulukwago Nete yesim wa mulondo bwa mayor ku president walonda president nalonda gwenjagala because of my nalonda gwenjagala honorable tomwogera kankuonye mwogera tugere tu mule honorable katsalo bwa mango tuina olwalero katumbule mukatano nyote komao Back TV NTV Honorable Katsalo Bwama is in the house. Atandiki demo fire that atubulira Java because wangambo vao. Jenzaliwa? Hey. Ku Martin Road mbanza nakuira ku Martin Road. Jeba kuzala. Jeba kuzika kali. Jeba nzika fine. Nkozi ku university. Tusaragane university. Oli wao mu mpiji. Demo mpiji ao. Mulongo ya jali. Mulongo wange yafa. Nga muli ba baby. No, ngatukuze. Ile nsi yaona nnyo. Mwali koze tabu. Te mwali tusobode. Mwali mufanagani na dala? Identical? Te twali identical. Mnienga mbiloza tuli identical. Yali mulenzi. Mm. Singana ye kati MP. Waswe yali ya gade. Aba balonzi ngiri je watamanya mwaswe ngiri je yali ya gara mwaisi. Bainza ndo musembe. Tikisoka. Tasabie simba mwe vio kumufuma. Kwa na mtu wala kone mdrama na gana. Bine bintu ya mwengabi ruwa hawa kukola senti. Patience. Iye ya garaza. Atubwa MP wandi mkoli de senti. Mwa mfuna za kakeka. Obwe MP bukole wabantu wamaze kukola status. Buwa mfuna wangu wa networking nene. Kwa tinze wenye mira wabantu wabate wa mira. Kujia konze. Tola wentu de. Oprah. Okay. Onanibu chiche jachu kambula mbuva ku stage. Bwa umu za mko katono stage nogena mu parliament. Unfortunately, siji umu za angako. Okay, bwa ingila parliament, chie chachu kamu life yo? Me life yange, bwena ingila mu parliament. Ate nino si senti. Uwa senti. Wazirina. Nadini zirina, ate na abalonzi. Zemfu na anga wonga tu gabana. You know? Senti te wazini ila angaze wafuna kubanga. Banae mwenge mwende kena angenge ndendi yeku. Nanti mwetu maite mwanyo. Chitigeza tezali waziri yao. Nze nakola omuzanyo gumu ni ngaga wala. Imiaka minje mabiga. Ze waliosha ali yako paka. Ngabagu yita akalaba. The gallows. The gallows. The gallows. The gallows. Okay. Nemfuna emitwalo ja dola. Si mutwalo. Emitwalo nga kinana tejawera emitwalo ya dola bisukka kogwejo ku kinana wali katemba nga achali theater nga achali yama nedda nyabo United Kingdom yali lwangisa akalabba wano akalabba bantu bale mebatta so nefuka activist wejo tulwana President Museveni nalemera ba contracting okutta abantu
So I got a lot of money. So waingira munkola gana ni government yedi? Government yebu ungeleza, ne yeitare, government yezo, ne ziba mpa sente. Ni makuwa dola mmekona? Mjali zari nyingi nyo. Kwa saga zo gela. Zizo kusasa maze guanga. Jena wano bayi ongela. Government ne kuite, taliko kulondola sente za jazi. Bayi ongela kumfitina. No, zari straight. Nina father wange so ya fano kufa, ya yawa abera ambu ya. Young connecting Catholic Church, a Balibaruan, a Baitari, Nabangeles, a Balibaruana, Okuravangish into Chifao. So I got a saga about to Babiri, but I meant ya, well, near Facebook, Nambarawa, Bafuma, Twaku, no, be no character, Jane take out, send you some way, Timbafana, and Enga actually, Sibafana. I'm not. Sibafananira ko dala ndi mulala nnyo koga obero yagala kuzanya ko ngo muntu wa wansi nanti sa nanti nakitegera nti bana Uganda bayine ensalwa na dala abaganda bayine ensalwa bayine fitina bazimbe mitima abaganda bazimbe mitima tubayina muntu yena yena go balabanga ayambuka inaba kwasa bulungi so lo musajjo mu abaganda bonna abamu abamu kale katukateke mu abamu ne majority ya abaganda bwe batwe ba ate sibuli ya government mu Uganda of course chicho chikuga nenze nze questioninga zejenva kuba ndio manyi je manyi abaganda mu ino kulekera wa mujo muzogo gulaba Farida ngafunye kafunye obanga achuse mutake wembera bayomba ne muyomba yomba ne mumuvuma afumane mumukola kutya munabera omutyanga temuina bantu bakwatira chintu chamwe katunze Farida olaba buruo gagawala mba nkusabiro gagawale kubanga bogagawala abana bangu onako olumu balijjako kubigere ebyo nebabikwata kuna baganti munange nyamba ako kukino ate nobayamba so niye kati wano mu central region tuine fujeri ekisiro tulwanisanya yoku central region yoka ye region mu Uganda etereta abantu an opposed. Twagala kugamba nti ffe tuli bagezi nnyo, olugezigezi tulina lungi nnyo, nti ffe abantu bonna bakola bibi abali mu central region. Nti ono tumulekera ayitewo. Tumulekera ayitewo, ne lwaki bo abanyankole bakikola, lwaki abateeso bakikola, lwaki abantu abalala bakikola, ffe tuli bagezi nnyo, tu intelligent, nti ne si intelligence. Oyo politics bali bamanyi okuzanya politics wabwe natula ne munne ne boge anagamba nyabo kangende ona jogudda Farida Katonda akusasire olime kugenda mu kintu kiri public nga public ye kusairawo abantu ba wano teba wakitibwa bakulembeze babwe eche nabalabako mu ba boyingira politics they own you, they want to own you. Not newabanga baku owninze. Owninga ngokola ebyamagezini. To owninga ate ngotta buli kintu kyonna. Kakati ffe tulina problem enene gye tulimu kakati. Simanyi oba tugenda gikola tutya. Region politics ono tugenda muzanya tutya. Regional politics gwe njogerako. Owa Uganda, owa West. Owa West, owa North. Central East, bichi. Kati obalaba. Nge mu parliament mwatandisi. Obalaba nti boba tanise okuterera. Kadaga. Baluani la chapa. Kadaga, abasoga bonna. Abaina mutano. Abaina mutano. Mu West, Museveni. Abamu ina mutano. Tubaga na kumumanyira na kumumanyira. Because politics, aliwo. Kusharinga resources. Abantu wana balwanira kulya. Kakati abakulembera agenda okuba kuwera diru.
abagendo bako era kino abakoyere kino abakoyere kiri kati awona wotabane naba abantu wotabane nyeza kuwa kyagulanyi buli omwa kutte uwe which is bad twan bade tunida nyo busobozi nanti kakati bubamu wadde region ndale ndizikola zitia nizikola zitia mama nzira bomwamu wadde na yambale ngule na agenda mu ntebe oba yasigadde magere ku bigere wanje kati tukomewe uwo government ya Britain ne kukwasa bulungi contract nota akalaba akazanye wadde lukumurenda me nakazanya mchisabe nakina wano wenyine kuselena nakazanya o 19 nempita abantu bayitirivu kali mu 2000s mu 2000 I think okay ne tu funa sente zange ni agara si checho kana ebirala bingi ya udio gambo li in touch ne, is it government here Malta yes I've got 5 movies zengeza ko kulaba nga mfuna sponsorship kati wazeyo fuli kasta wategedde mu eno chiganyi oddayo eno tichinaba kugana ngamba pate parliament edda kogenda mu anti parliament nze ndi munene okushinga kecho ngamba baba de kunyonyola ti toli classes za fe lesa agala munete keko temunete kako bambi mbega yiride temunete kako yera tetukoli bantu mwagala munete keko nze mbo wingelo ntandiko sisobola ate katonda buli omu ya mtonda bwatyo nengo tukudalide nyo tunadaba okulya ku sente zo amuchakulya mucha kulya beru ati nanti naba solid down ina basi mutengaranje die okay you okay kwa abantu bembadde sasula school fees olomba kulentia oloko abampangu dembajeyo kwa abantu bembadde ntware India every year Malaysia India ni China ngabagenda kusoma thode basoma short courses ne bajja wano abantu banje bintu bingi byenkoze Farida kankubira kubanze sina character yaba kopi ekolete anti omukopi bwabera ne kintu nakikola abera akyogera ebukasero bwera kwecho mnamanange nakola kino nenkola kino nenkola kino nenkola kino no why omuntu aza mu kamera omwe mitwala 5 aine kizibu kye agala kola ka business kati no jana omuteka ku TV no mulalasa waji ensira nitegeera nayo anti mukopi muavu nyo tayana na zindu zikuira bana be muleke muwakatibu akatono akana asanyusa dadi adeya kafira abana bamusanyukire ogaye dadi yalisa kafira nenga actual akafira bakamuwadde buwi nimuleke muwakati bwako kitusaba abavubuka babali ne ku Facebook balekera okuchobola abantu kuba malayo bwa bazanya muzanyo gwabayaye go tugwagala nnyo tujja kubavuma nabo tujja kwevuma paka kuwanga namwe muli bayaye tuli bayaye back street abana abala bimakanika kanike bibira byari bibeyo byaveyo wala byakajamaro mayiti byakajja mu kibuga niye mama oganti byakabera mu kibuga emyaka 5 nyoro tawo gude ona alisobala ate nina kizibu kinabo ni wali omuntu gwa ngendo konko ne went impaye ekyo kulya tomanya nedda sinyabo wavawa navawa wakomalili kugenda kujanja bamutima ate kati gwawo ate no mutima ogwo abantu nabasima bankolera ne abansinga okumpa bafani bange akati ate fani wo bobanga oli fani wange ate ngompala then useless fan ngonjogere binene uba useless fani wo muntu kati labanze nakazibwe ndi fani wo kubanga nkulaba oli Oprah wafe wakuba makampuni gawo ntigana okubera very serious ne wali badde a big billionaire mugwanga muno you are natural ekintu kye kicho kati obagambe bakiwulide bakitegere and the talents is the way to go now is the way to go ata talenti temara gafunika ate tebajikanika wow ngena nembero ku TV yoni muno enseka nenda ba TV yoni enseka nenda ba abola nga bogeranga gwene enseka ne gwene gabe kati ba this biz mechanics kakati bana ba makanika Oriyo bechintu nebokola mu ngakati ngabo badokola akati ensi bwetu bwe yagala tubere fena tufanagane ntutujja kufanagana byoya byebikunyumira zete binyumira mbe mwabere ko bibi
Bobo ya gara ku radicalizing the youth. Nze sagara ku radicalizing the youth. You go, you radicalize the youth. Ateka nkubu ile faride, cheche, kizibu chetu ina mugwanga muno. Teri yon siyo na nchidamu. Ya yefu gidua bana wa miaka abili muetano. Abana wa miaka abili muetano, ba respecting abantu abakulu, ni waba goberila. Na yene nsi, abana wa tufukili, tabu, buli muntu eno mukade, ni wafuma mfume, buli muntu eno mukade, nga muli nga waba gaba, bote bajakadiwa. It is bad. It is nasty. It is stinky. Tayoti cheta gana kubera anti abantu bachesi wako. Farida, umwana ine miaka 18 inokuwa respect. Honorable. Nga watu jiri dengo. That is it. Njagala kuputinga radicalized the youth. Mulai. That is it. Zembu ilabu binyo. Muntu na veri na jana afuma abantu. Abaana bavumye abantu to the point kati ne buli muntu atyo okuvaayo okwogera. Buli muntu yenna kati kankubuulire. Meaning tetugenda kubala muntu abaagwa. Ekintu kiteekeddwa okubaako awangula. Nigwe bawangula. Bwe bawangudde. Tebalina musango gwe baba bazizza kuwangulwa. Ne baba wangudde. Nete tusobola kukwata gwanga yonye tulifura lyabayayi. Tetusobola kukwata gwanga netulifura lyabayayi. Ate tekiri wano okka. Trump yali alowooza nti abayayi bagenda kumuyamba mu America babezeewo ensi. Abademokrati ne bagamba nti bagenda nga bakola kakuyege waabwe. Mpola mpola. Ne bagamba abalina amaanyi baki. Tuwaliwa wana abaddugavu bali milioni nkaga. Abo tube kwate kuwaliwa ba Latinos bali wano. Na abagwira bonna kubanga yali aga abagwira bonna bakole ki? Bagende. Baradicalized youth abo mu America. Sibali eyo tichiri wano ka. It is a big thing in the world. Ubogenda ebungereza. Aba France bo baleta na muvubuka mtototo. Abaloza agenda kubako ebyamanyi byakola era bagenda okulaba omuvubuka kintu era ebiganye. So ensi tukkiriza nti bangi era future eri mu bo ne baleme kulowoozesa nsi nti abakadde balina okusooka okuva abakadde balina okufa ne bafa ne baggwawo obukadde magezi. Chine experience nene. Atina mwa abakadde chemukoze. Toli mukadde. Jam 51. Abavubuka we balwanyisiza abakadde nabo ne bagamba kale katulabani asinza amaye. Nati kakati fwe kizibu katola bono kankuwe example. Moyi yagenda nabere Kenya awo. Moyi bana Kenya gabagala aveko. Bajanga bakuba mu kifuba ngenkube nga bakoze samani mayitirivu nti anavaako omuntu waakaddiwa gamba weyo akantu kano abawakwata mpola kaina byonna birabi taina kyaina ata bata kati nze katole wa masi kyaina kyenjagala kubeera byonna bibadde byonna tyagala kubeera ku president ngambu noonyaako ki lwaki neeteeka ku bintu bye sisobola nakigamba ne tunakyagulanyi namugamba nti walisigadde wali mu kifo ekyo. Mwayogera koko mutula twatula nze Mubaraka Munyagwa ne chagulanye before nga tana langirira mwagenda kwesemba ngaga tuzoganye ekintu abaperereza muzoganye ne tuogera. In fact abantu baloza nti tuina beef mutuina bifu mbumuwalana. Umuina kwa obuji. Ndiyanza muina kwa obuji achi. Nza babu wae nache narimu funyeko. Neye yae nache yari ya funyeko. Ya kufuna kocha. Gano mbuze. Nti yero first. Zia imba anganafuna anga sente nyingi. Ani yari azitekika mu Uganda. Si mu Kampala mu Uganda. Yellow Fest, anti wali mulimu. Mulimu yali afuna mulimu. Watege kangana jana iba. Yes, this, that is it. Nzi yali ategese guru wagwe yampa.
So kakati chenjaga lukutegeza. Fetuba demu ati yonwe banga dene. Tuwa ingira mpolitics. Politics tuwa muingira kumufira mu. Kubanga sente za politics. Ozimara ozigabana na abalonzi. Nye sente zo zofu na eza stage. Yate tozigabana na abalonzi. Onre soko mbuli ye kusentez. Umanyi politics huwa wanunze yanso vile. Kastaba kuteka yomu house. Weti kebizibu by'abantu bonna kumpi mu constituency. Nye mpala nange itandika. Kachipa mumala komutia. Hakati chisingo kumala muamanyi mu politics. Nachiogeza kune mbara kamunyagwa. Because he's one of my friends. Bakasiba antabo. Mkwano janga. Atuwa mtu nza wabela mkwano gwanga. Wabela mkwano gwange. Boba wakalonde wabotu. Wano bakuba bakulonda. Bakuleta. Bakuagala nyo. Botu kayo. Bagala olivinge life ya abanaku. Atenga weba kusaba senti. Atenga mwa tukira genda mu America. Jukire mwa gane musa lewinu. Sisawa na echinu. Echinu kia. Aba neba na Uganda. Bari tusharo. Omuntu ne munyi igaro kubwa mtu wa yamba de echinu. Echinu na wecho yamba leke uo. Abasaji abasinga basura mobinu. Niyo inanda. Katu ya yamba de echinu mama. Katu ya genda mu America na yamba de echinu. Nasanga no mukazeyo mu America ya yamba nyira. Nga muna Uganda. Muna Uganda. Na ngamba kato, uinza tuyo kubena ngo yogira bo, nemu gamba nyabo, Uganda ya kulema no jeno, oyozaba kade. Iwa yogira bo. Mtsa yogira bo bimu. Kwa nimika yogo kubeji. Ya teni ntia, ba cheyo jike bakuba. Mbuda yoze. Kakati nze naguma, ebizibu byange byonna nena kuyangeria Uganda ni njugumira. Nembera yo, nenguma. Kati nze ndeka, gorie eno waduka, orie yu wabweru. Ndeka, gwobo ya gayo kutege nanti Uganda sinyangu, kujikomele woo. Koma watu mdivinge wanomuwafu wafetu mdivinge, ujitege ili. Na asilika mkazi wate. Te ya damu kumanyira wade. Kwa tu wali tugenda kuliatu. Wali wewe wali nabali batikisi ya ya gara manyire. Ndese dola za insasura ngenda kuliatu kweli ilabula mbuna bula mbuna kisera. Neli ilabula mata manyira. Te ya damu. And that is me. I'm very, very straight. Very straight. Boba manyira nkuwela u. Sikulinda. Kwa katunda kwa tupu ya ntunda. Zese kweka. Kwega gwene wafuka honorable to ina chewachuka. Nde mbade ntambu ila kuboda bode. Inchani guru. Sinti to ina moto. Nine moto kampiti divu. Ojo jeke wangu rabi. Zero re. Ochari ya li waguru kasazi. Jani waguru mutu ndwe. Mtu unwe. Je nasenga anga jenei miaka jangabili mwena jembade. Pangali angeli ona. Atenze ndi patient mbeleyo. Sina marara nti erie mtu undo katu wabinyo katika ngende nti inda. Baja kumpu gani na mkambeleyo. Nebeleyo wagunu mtu sozi mtu undwe. Nyo wafuna dola ze mpitilivu. At erani nazifuna. By the way, ezimu zeza nyamba ni nzimbeyo. Nenzimbe yo ni atende nyingira omulimu ogutazanya ogokola band elinganga timu ya mpira abana banji benchaziza wana buliomu ayise mikono gya basinga ichitufu bakuita tata ankato ninaona wano akola wano chikere banze muita chikere mwana wanga alia sam is my son Bantu no banji nyo gwanga. Nyo kubanga, sasa yone ngama ndeta abantu bange bonna mpeza abantu mtuwa lejuwe lebi. Era bonna noza singaba aliwa beda mulubaga. Wandi isi, wadomu ya gagwanti. Newe chari wa dechi, stupid political wave, tosho wala jiso. Newe wana billion. Muhammad Nsereko ya jitamu. Nanti Muhammad Nsereko ya jitamu kubanga constituency yete muliba makanika. It's a corporate. Enajera. Zendo zabaita mukubanga baina. Tewari wachi nitucho nache. Special kind of tori, integrity. Tori na. Baina ngengeri jibazanya mpolitiki. Wanawari abaganda katika nkubudiri.
Oyo semu juu ya wona ruagundi na kasokoso. Different tribes. We are all different tribes. Kuwanga nubi ya gaya netu kana yewela problem. Nga bandani baganda zibata nisokutia. Baganda kulutinge bintu ya obwana nga butambule. Mwai buwana buto. Buli 18, buli 20. Te buli guided. Chebusanga chebukola. Aduwa juke wali yo kwe karakaseyo. Elawe nare okwe karakasoko nga kuliyo. Nensanga wafubuka bari nga kumi. Bata de emipira. Baga buli ayitawa ino kusasula sendi. Wafubuka banu. Nema gamba bibwa mwe. Bumubade mutubba nga mwe kwese. Kati chagula nyabuli abuli gara izinze. Mwagara kutubba direct one. Omuna ya gara upijayo. Omugombo ankube. Nyokolotia. Tari chidira. Wakolotia. Najayo wilispana. Wagende na mubutu. Ojinonye. Ateri. Gayari yao. Ateri yangeli. Yana na yalita ya gara kutubba. Ateri yangeli mubutu. Ojitambuliza wano. Zompita wa kusaga. Mbuzi ono mvuka wa mwakolo wa nusamu. Mbuzi ntikatolu wa mayani. Ze siri muntu mwangunga wa ntwebaluhuza. Bobo saze wanti tubele badembe, tubele badembe. Bobo saze wanti tuyaye, nga tuyaya. Uwanza obo ina right chenkuba. Uwa wekarakasa mbibiyo. Wache uti, ewa liyo mwami aliyo kanso, mchiga. Haba na obamu kuba. Polisi yaja nemu yamba nemu jawa. Mbamu kubila choro. Mbubo, mbuba nyangole, badidenga sete kumwende kwa Museveni. Ate kwa wafu magatanda ya dena Museveni. Huku kaka nangalonza Museveni. Hele ya londa noza Museveni. Okuwa wonye fujoli hawa na habana. Ndiyaga ni hanonde Museveni. Life is very, very interesting. Na yo manji na badencha kubuza. Sente za mwuma na komutia. Aba parliament. Ebi responsibility bateke wako jemuronde duwa. Kakati njaga na mkutegezi. Benali sinaba kufuka member wa parliament. Na loo zanga. Nti ebi intu bino bili musente. Kwa anga bwe mpuyi da milioni. Bafuna milioni ya bili. Ngolaba chinene. Ngandaba chinene. Oh, chesama yanti abantu constituency yonna elimu abantu emitwala ana. Atenga buli omwanzi agalako. 75% kwabo twali aina senti. Ate 75% abo na abagala bafuke bakamabo. Nola bejivubu kate kinaba, tekisenya, tekidia, tekina kitu kile kiga gwe, ngenda kujja yo. Nenga ate waliyo agala kalulu kacho. Wachi hivyo mbeleza. Andi, of course, ndabu obo ya gada kao. Techina hapa, kwamba, chiruma nyo, a fool, okubanti hakufuga. Chiruma. Very, very, very. Jala nabuza hapa, meri kabano. Uruachiba ronda buwebatiyo. Mifuronde, no. Hapa ntuba ronda. Then, wabawo. Ate waloba senator. Ate nabuni waloonda. Ngechewari bakubaga bajira. Inti, ikintu balime kukirekera bali bokka babewa abantu aba na fact ni wano mu Uganda kibali kuzi bwali badde wa abantu ikintu ekirala akasenge jaka kolekoleko kwa kati nchenjaga lokutegeza nchenjaga no kutegeza abana banno tetu kyagdayo munsiko sokoleke tetu kyagdayo munsiko tetu kyagdayo kola kati chetu ino kola tuna kuba mu alliances za abantu twegayira ntwegatana abantu twegatoyene twegatawa lisobola okulivinga sikulwanyisa buli omu sikukuba buli muntu naye ngo kimanye kibuzo kya ntona kidda njagala kulaba sente za mwe zitambula because ababanja mubera mu banji era ndo za chiva ku demand enyeje ya sente za mwe eri okuba mu constituency naye ngenda kudda sijja kupoa tugenda kuumula. Oino zinte menatemera. Ne bannaba pya abajja. Abajja na n'omuliro n'ekyalo ekiyitirivu. Bamanye nti omulonzi bamukwata we bati nange nsobola ofiisa yako. Kati omule mukata na tabawo. Okay, thank you so much for keeping it more some chat chat na maso. Dino honorable Katoro wa Marabi kanga munyivu ngeza ko moda ibati. Sire munyivu. Yes, it is agenda. Sire munyivu. But okay. I have to tell these young boys of Nuup. Nti enseno ebeerawo nga abantu bawuliziganya. Tebeerawo kumalala lala gaabwe ago.
Gebat gebakora. In a music show, this is politics. Binebya febya showbiz to be the kemu katemba ne music to be the keyo to j. Kubanga abo wagiziba music era we bamwe balonda ne mugeze ko kubyawula we mutabyawule mujja kufuna ebizibu bingi nze ni musajja mukuru nze mbagambe that's it oba bawulire babagala by the way chiri kutebo ya wewe mwagala okuwira mu bulire wote mwagala acho choyogera olinga agama engeni joyogera mu olinga agama ze sida sida kwesimbao kakati, for any position kakati nzenzi kuanga tuddamu mu bili abili mu mukole yoki wabivudemu what should I do babu no bwara buloza ntinja kudda tikatikati mulinde nga akomyeo mujja kumanyira mulalajja nenze sijja kujja will not come honorable will not come wali ononya kitibwa wakifunye byonna byankubulire sikyaddayo kubeera nga bwe nali one networking ze nnyo kyekimu ekyokubiri nkoze ebintu bingi nnyo ndi entrepreneur wano wa mutawana Frida Senga nkukwata ne nkutwalako mu factory zange you understand who is Katol Gwama maybe sibyagala njja kujja no tujje tulambule mujja kujja mulambule factory same sibiri many factories oba oli awo abakumanyira nga loza tolina kyoli outside parliament bana gaye msajja mujireke nkofira muntu alina brand muntu alina TV number nane radio number TV ekyali ona it's okay jeri kozi bajitani B24 television onere boli wa amanyi obusungu obujja okola TV twali tukuma airtime waliwo yajja nzomanyize nze mugenzi Pastor Iga, echamukosa radio ne TV. Aina je yagenda okuba abasabe bo ayogereko ku TV ne bagana. Zana echankoze TV alibukedde. Eh. Nga tutwalayo ebintu byaffe. Ne bakutuza bakwetoroza bagala ufuke nga akasirusiru. But nini television? Yabona oleka ngo bavumi. Nini television station? Ikuri wasente mmekaba nange yo. Kunzi zine nyangungu zibanga milioni nga runana. Atenge bibyo suza. Namba chichi. Nina senti zangu wano. Zimba demisonda. Savings. Nina senti zangu in savings. Ujukilo yo dollar zena gamba. Naziteka mbanka nizi fixinga. Nizikola na maguba. Nizikola maguba nga sisi jai. Wali wali wangeno kukula TV ningende yu. Na ina senti zangu mwene SSF. 200 million. Nazo nzijayo. Nintandika. Nengula television station. Nebi byangunga bo waliolowoza. Wajigula buguzo ba wajisetting up from scratch. Na setting up from scratch. Nari nguze. Nengwe nagula yali mufele na ansiba. Na yone nji murekela. Mze sinwana na ansi. Sente zoya zikuwa. Ate ya zimpa. Uwa tugire tubanja. Asagara kubanja. Sibida mwebio. Nengia nengkule chilari chipia. Walioguze TV. Nari nguze Believe TV. Nanyiwayo naba too greedy. Yalabo yekoze iyo. Kati nari simanyi. Walio mazo mwasasula? Namusasula. Kati nari simanyi bulungi ibintu nga bigenda. Nibwe nagenda mu TV. Nintegera. Ntieno business yaki. Business ya abagagga. Abagala, abalina passion ya television. Bosobola okubeera nayo kuba it's a very expensive venture. Very. Ya kitalo nnyo. But era spark njiwe kitiibwa. Nti yakanja tena ekwatayo. Njiwe kitiibwa. Ebyokukwatayo sibifaako nnyo naye engeri capital ateekebwamu okugikola. Ino TV area obukadde obuwera obutaano ebulikana oti oba obujjawa. Nga toyina bulango. Nga toyina bulango, toyina chi, toyina bulango ne oba nabo. Karakta ya bana Uganda yokulanga ekyali very low. Kati ku TV ofokasinga nnyo ki kuchi arts? Arts. So I don't nkola arts zoka sikola mawulire. Abagala kulaba mizanyo bagenda. Kulaba mizanyo ne programs zange ndalala documentaries ne film. That's it. Sikola mawulire. Okay. Yeah. Watosobola gakola kugasinga mwe
kati chintu che sigenda kukola kusinga muntu si chikopa ugenda kuchicho ngenda kuchange HPR. Okay. Mm. At investments generous wine. Binji, I have got factories. Maybe in Trevida or Binji. Saga and Yoko Yoga, but I want to buy a quart to win Sarah, buy in Sarah, and pity, buy a quart to win Sarah and Coke or Kung Fu Kiri Tabu. Jagaran Sigarenga, Divin, Jagaran Sigarenga Chibagara. Buy me away again as you want to want. I want no bagara to be ringa too far. But Kuba can't do fair. Nena mumutulemeddeko muganyo okufa. Lwaki tufa? Tuli mu life nungi nnyo tetufa. Kati nze nalangiridde ngenda kubeera era bwe nva wano ngenda Ntebe ku beach. Anti nalaba only honorable Munyagwanga agamba yagenda fuka slay queen e Kampala. Now, I mean slay king. Now e kati byogenze. Nasusewo oba kuba slay king. Ekisuka ku slay queen, kiba slay queen, kibeera kiki. Chichi ekibe kya manyi gozira goduzira kwingi chichi chisimanya che simanyi bo chengenda kufuka naye ngangira kubera bwete. Okay, basileki basileki ntibatira kubana sente kati goyagala kusuka kwechi ngo sireinga atenga ne sente ne sente nina sireinga nenga ne sente nina. That's it made kugambo ondage sente za mwao ne kibalisa mabanja nga mtu sema house kakate chitulisa mabanja chiliwe kiti ndi Teba kulima nga tuwaluwa omuntu yesimba ona ayitamu. Nga taina banja. Nga teba muoze. Obanga takozeseza sente za abantu. Kizibu. Kizibu nnyo. Ate okujja Kongo oli mulebeesi mulungi ngo manyo okulebeeta nganze bwe najja. Tewali muntu ayinza kujja na kigambo kye n'agamba nze nzize. This is my manifesto. Yegenda okozesa okumpisa. Uganda manifesto tezikola. Nzire mbigambo. Teri yaba na manifesto. Era no wabe simio no wabe uzanti manifesto ya liki. Ziba awo na ye abantu sisi bagala kuhulia. Teba ina bi bagala kuhulia. Bagala baku bila bidongo. Kupane leta waraji. Kulare. Chibwe bitio. Kutambla ngo. Gaba gaba yo kusente bie bio. Nyo kubonga ko. No wabuza ko. Nyo kubonga ko. No gende yo. Mugeto. Yaba nange. Egwanga lino lili kuchizibo. Abantu abasayirawo abantu okubeera abamanyi nga tebo ba wansi nnyo uba mugenda kukikola mutya ache tuba twagala mutuyimuse ati kati ababa yimusabe mufurumya kati brother wange muyingo ndana namuganda muyingo itidizo olugabanguzo ne atoyeti yanuma nnyo waliwo yanuma nnyo babiri kabanda ewa Masaka very good hearted woman. Actually, nalini siroza mwaluwa nizo kuwata kubabili Masaka na muwangula. Echo chengugama, it was a political stupid wave. Eyaba nyivu. But bali wa manyi nitu bobu waini, agenda Ntebe. Nye munangi, na abelanga wano mu Buganda weba matide. Tochile mela konyo. Sisora kutachirimera ko kubanga pattern jetubade tugobera mu Buganda twajivako kosi wayi tugobera ki atugobera bwa kabaka toga abaganda tibacha gobera kabaka saba saji ayite molabe bamugoberera nefe twagala manyige gabere reduced no waluka kabaka omulala ayagala okumajinga bibi ne byekyovola basagala bino bavubuke bibatuteeka teeka ko tonna bano kumbulira sente anti ngubu obade okyangamba tosobola genda nowangula kalulu tosobola nga tuwewuze kati aga mabanja gabeerawo oli na akafuluma nga ina sente endala zibeera ababa bakulese kwa tosobola kwereeta ababa bakulese baluwa timu yo ekuleeta kati nga solidabo yakuleeta nga bola ba solida. Uyino jisasula. Uyino kubatemira. Ne obwa buloka bwayitirira e Uganda. Obwa buloka bungi e Uganda ne mu parliament gye buli. Kitufu nnyo. Baga ngenda kwetera balonzi we batira sebo ne bakwetera. Era era bwe era bwo tubasera. Era bwo tubakunganya tubajja kuwa. Tebajja kuwa. Ato ya. Kujaka katukuluno kyasusseemu ko. Oyo buloka atakusubira bwogenda mu house oyino mutemera. Sina kumutemera kokka. Oyino mukolero omulimu. Emirimu
Ntizepake ya walidezo. Chovula bantinze wenari na kajira. Nenguata o boda boda. Ngo wagabila. Boda boda nga asatu. Nenzigabile bibina abiyangi. Bihumuleko bitegire ntu tuatuse. Tuafunye ya kantu. Ya. Tutambula. Sako. Ngo watera ya. Nesako noteka mu. Botio botio. Kati ogendo bima lidize bintu ebyo. Nga bantu sante zina bazili debazimazeo. Obama kalulu bakufuma bakufuma bufinga bo ina cent to ina cent mwe mwanzidi ya you ate my money, you ate your money, and then you are telling me ina cent obama kalulu nga account yo nkalubizibu emoto kaje waliyo vugange sense buse butelevu nga bakubanja bayitirivu bayitirivu ogenda mu parliament ogenda mu parliament kati gona te sotya nga bakusubiza nti wa finish teso we chete tuisao yeah. Nga tukuwe milioni asatu nozigani. Atena au, unawo wakambwe. Mm. Bumalo kutu ukayo. Oyuno kuno nyengeri jozao sentezo. Aha. Kati mkuno nyengeri jozao sentezo. Neba mani lenda na boba kuetega. Buterev. Kakati ujukida, kakati nze. Edaba nange nakole ebi ntu. Mm. Ulo wena yise ninda bebi yumba bie nkoko bie nazimba. Mm. Ngatabili muna nkoko kati. Obaza abademu. Enkoko, nuzabaye na baba, enkoko zagwa. Bazi tunda ne bazi ya nebezi guwa. Zali zabe, wazikoli ya balonji. Obaza alibizu. Balenzi, ba youth. Ba youth bange. Babeleko nechi ndu chabakula. Wanze ndi against okuba. Era ebanga liyemba deo mulubaga south. Obubi bwakendera. Obubi bwakende. Ku 0 point. Tachisoboka. Nkuburi na. Mwaba mugalu mwegwa kuyamba kafiu. Nedda nyabo. Kubanga nza abavubuka, abali bakula ebintu na yogera nabo. Banji. Walio ba manyi, nga baji yewune wali kutu. Ba manyi, sina kumu, constituency yu nanji manyi, njiri na wano. So wa yingi davi, walaba binene, bichipi wa soke lako. Wa yingi langa toina wade emituwa alana kwa account. Ya, buna ingira, katenze na yula ke, buna gendo kuingira, na jane V8 yangi. Ila minion ya bibili, zeba mpa zenagula mwe bibi, ntu ni mpa. Nyo mba wa. But I came with my V8, na ina diru yangi, jenari nkoze, nga nunji nyo. Ile ya dollars? Katateno ndala. Na ina contract jinafune ya Sudani, nga ntuwa robu unga tani ni tani. So ni nchikola, ni mbele hape. So ngojeke motoka. Toina shida ya chewaina. Na ubongo bu. Naina makaga, naina ibintu byange. Nyenge la sente uzeta aga kubanga abali bakuoze. Yes. Nzatenze sawolebwa. Nzete bamze sewolanga. Wakola wamana kocha zili dollars wagena noje. Nale jikira waliyo zikoze muti. Neti bi wajikola. Nina mikwano jangi bemba de nabo for many years. Batikamu. Manyu waluwa abantu waba kuagara. Natural waba kuagara. Ata abantu wabala. Nga wabala babulala. Bo walio sala o honorable kuyingira. Ukwesi mbao. Toina mikwano jakuza njigana. Tomanyicho yingira. No. Nze mbade mpolitics of 1980. Uba narisima. 1980 walio zaalidwa. Nalini na atela. Unotela. So nze na yingira mu Democratic Party. 1980. My father. Yali mu DP, Publicity Secretary we Kampala. So ya tukwatanga tuli bana batoni tugenda. Sina ingira au kuodi Kampala, Senior Secondary School. Tuli ingira Democratic Party, zenjagala nkula venga buli jongo wagira DP, DP. Ngamua ba UIT. Ngafe, tu alibato. Oli just member. Yeah. Nituvera, nitu ngenda kwenye ni politics wa, ngenda masomeo, ngenda katete ngenda mudrama. Politics mungi ali mudrama. Miza nyoje tuwaza nyanga. Chigamba kuwa kulembeze. Kuwa drama yeka ya solo kugamba kuwa kulembeze ni batakuata. Katufa kuchino chetuliko kakati sawe. President Museveni ya nyiga na locking down. Ok, sina jilocking down. Chitufu. Na yeye atende era bidantu wali ya abantu abayino okulya bebayita ba artist. Bwe bat locking down. Ate
ekisirani kye twafuna omukisa omubi gwe twafuna nti Bobi Wine najja n'abeera mu ffe katate ba artisti ne batamanya nti waliwo obudde bugenda kukya nga Bobi Wine tawangudde zinajanga nkibagamba ku mativi kuno tibannange tuleme kwemalirayo ffenafunafuna genda mu nnuupu omusajja bw'addamu n'awangula agenda kutufuukira ettabbu akati tuli locked down abaana baffe tebalina gye bakola abaana baffe bava ku bino ebintu abawala baffe abalala baali bazina amazina obalaba bali temuli mweka abali locked down no ffe kyaffe kiyitawo kwaffe tulya ku stage tulya ku music kati ffe tulokinga down kiringanga gwe bayinza okulokinga down wano Nzeche basobola kulokinga down. Basobola kulokinga down. TVN singa ba shutting down completely. Kati feche tuliko. Olwa COVID no. For something else because now by know you saw sensitization you know kuita ku TV. Yeah, anti checho je kugama to for you a very like a woman government echa bayaga. Ni ate government ya good dead dalu. Nega zina TV zona zona ziveko. Ziveko zona. Those are your power. Zona zona ziveko. Uko video ntutwagala bantu kutambula kati baba genda okola ku TV bavawa ati balina je bava bajja kusasanya mu jiggalewo tube jiggalawo soka kati wano feche tuliko era ndi wano njagala kugamba ku government government etusasire abantu balina kya kulya abana oyogera nawe we artist no artist mbera nabone gulo twabade tuina serije tukola bajiita abasimogozi Neba chinyozi wabali tuina gundeze tukola. Na yenga ulabida dada abantu abali obubi. Mwana na jana kabida maziga na ngama. Umusajia winyumba uli wali ya gara kungoba. Angoba sina jakola nzinari mkule ino. So, obusa asizi. Ni hata ya kati. Bano banafe. Ulokuwa wafu nobu wangu zibwa. Wa politics. Artistically. Fwe wangu zetu wabufuna. Kubanga tuwali lockdown. Atenga tuchari mchintu. Esu mwali mwita demu bobi inti waita wu. Mwali babi undenze siri tek siri muteka anga muko. Kubanga manya anti alimba. Tajia kuhita mu. Mwemulewoza anti. Tufugwa wufugwa kaluru. Sike choka. Bintu mingi nye bifugensi. Maje. Vichi. Economy. Sente. Hakati. Okuwangula kino ekintu ino kuba ne million dollars nga 10. Nenge zisinga za kugulirira maje. Nga zizo. Ati nga zizo zizo lina uzo kwesimbawo. Oh kwesimbawo tukuzanya kwa president. Olaba kwa constituency kuba kutawanya okufufu. Ne kansala naye kugamba fetu atambula twa. Zizo ina kansala wange mutundo wali Hassan. Ye itamu yeka yeka mtu ndweyo yali independent kansala Hassan ye itamu ne yabweza emilioni nga 8 nga nonya bwa kansala karo bwalo bwe kati kigagga zone wali katono nyo so sente ziba nyingi nyezi genda you have to have a lot of money era ze sagala kulimba nayongera okusalutinga besije Musajjo yu amani is very powerful. And I don't think mu Uganda tuyinza okuddayo okufuna omuntu alinganga besije. Kubanga ye promoting anga ate n'amaana a promoting ne banne. Ekitali kya kusanga. So ensi bwetu bwetambula. Ne ffe tunyumira kubanga tetukyalina gye tugenda nze ninganga eriyo. So wejjusa somehow okuyingira ebyobufuzi. No sejjusa. Kubanga waliwo ebyobufuzi bifunyemu ekintu kimu ekisingo okuba ekirene. Ye networking. Networking which you somehow had but wali ku radio ne mu drama. No mu drama abantu abamu nali sibatuukira kati aba ambassador nali mbatuukira tanga manyizija ne bampeera respect the salute me banyingira mu nyingira munda okwogera ne abantu abanene abalala gamba chinzuguliddewo emikisa emirala
emirungi sagala kwekuza so tewajusa no sejusa I have lived it and walwe bikso Moses but nebyo funyemu byebisingo de byanfunyemu byanfunyemu kyanfunyemu kiri kimu networking binebira sibina akonye tabu mbadde mbikoyira abantu sente nga tuziya frena ekinne kitambula so akalulu kano tewaka spending amunyo you for so no manya kano kagenda kunkuba Nye nanti nzera, nze natandika okukampeninga nga twaka yingira parliament. Nye natete nengula yezi boda boda, nembagabira sente nengula. Ayino, waluwa abansekera, nga wagane katolu bwama usisa. Bala abantu olowooza bategeera nnyo, bagenda kubitegeera nnyo ebyo byobakoledde. Nino wada. Nze nakulaba nga oli mulwadde. No, nze. Nengamba. Nze obutafaanako bantu balala. Sagala kwekoza, omanyi nze seekoza. I really loved my people. Abantu be Lubaga nabaagala nnyo. Wali obaagala even before baba baagala lwakalulu. Before baba jjanga mizanyo gyange. Abajja mu mizanyo gyetwali bangi. Yaabe nakawana. Majority yasinganga okubeera. Yali ye Lubaga. Omanyi abantu be Lubaga. It's an artistic constituency. Baagala nnyo art. Baagala nnyo ennyimba. Baagala nnyo katemba. Baagala nnyo. Lwakuba oluusi tebaba na ssente zibisasula naye nga babyagala nnyo. Era olaba ne design y'abantu baabwe bwe baleeta tebalina nnyo tabu n'abantu baabwe. Promoting abantu ba art. Neewunyiza akalulu okuggwanga okyali this strong. Nali manyika kutwala. Pressure yali y'amaanyi. No pressure yali y'amaanyi of course na yenga nga kali very predictable ate omwana yakuwangula najja nga alesa amaanyi katolubwama arozi yasi yatandika okweranga nga 3 years ago if not 4 nga mbuyira obulango bwe ku CBS yes n'ogamba ono omwana tewanyigira CBS gye wali okolera okukkiriza obulango bwa arozi yasi aba CBS tebakola kya magezi naye ensi bwetyo bweba kubanga It's a business. Nabo balina problem. No, business tekufuula ssire. Nabo balina ebigendererwa byabwe. Naye kati omanyi olina okuteeka ku mmeeza. N'ogamba nti kati olubwama atukoledde ki? Wali obakoledde ki? Did they owe you anything? Kati olubwama, yes, I own them. You own Spark. You own NTV. I don't. You own them. We never ngene era jjire kawano gabwe na jisanga. Biba bya kisiru. Brands see what obazikuma. Obeda part of the brand but you don't own it. Yensunga lwaki abazungu batusinga. Abazungu balaba omuntu nga ali part of the brand. Nga brand ajikoledde bulungi. Afuka part of them. Omanyi ebintu bino bw'obikola ng'omanyi nti oli malaya, nkyo genda ku TV eri, ojja genda ku TV eri. Tofunamu ekisooka, tofunamu nti obokola nabo batandika obutakwesiga. Naye bw'onywerera wamu, n'onywera, kati nga gwe bw'onywedde wano. I'm very surprising lw'onyweredde nnyo wano. I don't know. Miyaga mingi gibadde gijja. Naye ndowooza nti NBS n'ekuloba n'ekutwala naye munnange walemera wano oyagalawo wano kale walemera kaliisoliiso naawe palamenti yo kale yagimega 20 years ayina palamenti bwe yajja era walemerako but somehow ndowooza emirimu negikufuula bizi ntejankuula obadde okyaŋŋamba so Aloysia yajja n'amaanyi yajja n'amaanyi ayina ssente he had money n'ogamba ono omwana ajja kuntwala Mugamba, by the way, it was quite Aloysius Okumpangula. It was a shock to me. A shock? Yeah. What do you mean, Jamulia, even? Nani maninti njakumu angula. That's why I came back. Nyebe, ibintu. Wamugaya. Zesigaya in an opponent. Nye nani ndo zanti, ndi better cook singa ye. So. Ebintu ebyo byava. Oba oli awo wali beta naye omuyaga ne gujja. Omuyaga nanti gwaliwo ate omuyaga ogw'obusungu toguzanyisanga. Omuyaga ogwo ngugeza ku mukazi. Abadde alina obusungu gy'oli emyaka. N'omutwala fogwa n'olowooza nti n'omukazi ayinza olunaku lumu
ngoroza tasuwa na genda, tasuwa na kunobo, you know? Taina jaraga. E, taina jaraga. Na muzala mu dabana, na musensebula da. Mwa na musensebula yendaba, na jaraga genda wa. Kwenye otu sensebula. Oh, tuko na kuluenja, ngomukazi, takute kuchintu chochona, nchiyumba chachi kulekede na atambula na agenda. So, yeah, that's the protest. Nganyiri dabitia. Taba sajia tu ina umukazi kastoba wanga wabela kuna ino umuzala mwa wana. Nibuwa nyira, nibuwa nyira ngechi nya. Tuba yando chiona chogenda kuchusa. Okiliza ntia, na mumaritiza. Sina nyecha amai. Batu tebi tuwalemu. Tuwalemu. So, walio kola kwa CBS for some time ngumazo ingila parliament. Echok promote nga lozi ya chechea kujisair completely. No. By the way, Aloysius yajja naba wa sente nyingi, first of all. I'm a businessman. I saw that. Nemba sonyuina kwecho. You have to make money. Nemba vako. Nye chansi jayo, ngatuli congested mu program. Mama nyinze. Bali baku replaces already. Because we write our weekly every Friday. And that is before Wycliffe joined. We are in Girao. No, Walingali replaced. Yes. Because Wali consistent. Yes. Over the Friday no, and no, the work no. Mandate. Consistency and Siki Yangsijayo. Omani Nzenine Jim Chim Katunda Chiampa. Nzebuen from Chintu. Nchifako ni bandanyi ni bache bie mbade nkoyana. Pano ni mbagari da yo ni intambla ni nginde wala. Aba CBS kwa bache awa wana. Nabagari da yo, saba chawa, nabagari da. Ni basigariri, nzi ni nginde kubiange bidara. Katu umule muna angete bangi. Saka na watengu kugari da yo. Katu umule mbote koma omboli deko honorable. What is next after parliament? Tova hote koma o. Okay, tulimchitundo chafe echisembayo. Thank you for keeping it more season tia NTV and Spark TV kwetuli. Tulino mkulu katolu wa momo uli daringe ya zebio nabio gira vimaliyo. Honorable Zakoch, I know you have a Kanye song. Baka itate? Magando? Magado. Magado. Magado means what now? Kutende katonda. Magado. Lulimichi, uluchi yae? Magado. Lulimi rufawa mu Cameroon. Niagadde nkoleko ku kintu ekiri different nga olulimi wantu wali alutegeera nye muwire music it's world music okay. World music tuwesiba ku bivuga ne feelings mu luyimba tuwesiba ku bigambo abantu bibategeera Ono bogena kumbolira bichi byozako kati ne omubaka omupya ayingira mu parliament kubanga bazibanja abapya omuwamagezi ki byabatunyada dalon how to handle bano their finances bano mbawa magezi gamugoka bali sente zaabwe omusara gobaba wa tebazayo mu constituency tebaza wana kuba bakisanja kimu tebajja kudda political wave wetu weziba Wali yenda leja, kuwangi ino yiyatwara. Nedda nyabo, wajia kubaa yenda la. Wena jotegesi. With another issue. Newe manga sinza njitegesi. Kubaa katiba na abasi ngo kulonda, bali ya miaka 18, atenga banji. Katu wajia kubaa yayo storm lala, inzo kubaa fresh kid. Nanaya agara kwesi ba kubaa president. Bajia wafuga yene Bob Wine. Tanatosa. Ate tanatosa. Kwa jile mechituwaji jao. Wajia kubaa yaba alaba jaba imbi. Niwa bajja kuba bayimbi kigena kubera nnyo mu artisti nnyo mu artisti bwento bena gamba sale na musanga rumo ne muganti bili abili mukaga ba artisti bagenda kuba code kano ke mpangu de ba artisti bajja kuba code nga mutwalo sibwe kibadde ba artisti babadde banji bili abili mugumu bili abili mugumu ne bili abili mukaga bajja kuba era another political wave myaka 5 mingi Bintu bingi nye bianviri nga miyake etano. So balie sente za? Bazirie. They okay, balie. Let them eat. Be ya gari. Oba dofu no msara kwa sente. Because I understand se mufu na uniform.
ofuna okusinziira ku Jehova. Yeah, Jehova. Gwadde ofuna mmeka? Millioni nga asatu. Asatu oba abiri mu ttaano. Tozimanyi na zimanyi. Naye Farida, tontegeera. Nkubulamu. Nkubulamu. Nali njagala nnyo. Lw'otwako mu kwogera. Waliwo muvi gye nali njagala ozannye n'omuzannyo gwange nali ngenda kuguzannya ku Serena. Naye COVID ono n'atutawaanya. Ote gwali gw'amaanyi. Nga ngenda kuzannya paati ki? Waali girabye. Waliwo ne lwangambo lwe nasembayo okukyaza wangambo ogenda kumutendeka okuyimba. Yes. Byakirawo. Nabeera bize nnyo ate naawe n'otondaga interest. Njagala. Kati ze ntandika nti okuyimba. Oyimba, you've got a good voice, you can. Okay, so Honorable Zacho, kitulabe otandise okuyimba, akayimba wakafulumiza. You're back to your former self? Not really, kubanga nina ebintu bingi bye nkola. Naye ekirungi kye nnina nti nina partnership ennene okukola nga movie nga bbiri buli mwaka nga zipromotinga njagala kukola movie nga zipromotinga Uganda. So Uganda tulina partnership nono omusajja omunigeria omweru omuwanvu. So bakta amu bagenagene Nigeria bazanye then bakta abala bajje omweru omuwanvu. Bamuyita Ramsey? Non Ramsey. Ono mwami, the handsome man asinga mu Nigeria. Van Vika gwe yakulabikira obulungi. Yono mwami mukulu alina akalevu wano akeru. Nedinya lye ndyerabidde. Manya gaba Nigeria sigama. Oli gwe ndowooza te simuwanvu. Muwanvu bwati. Nane movie mpya azava okukola. Walabako. Eyo movie yali kuwiru. I forgot the name. Naye nga Nabalala. So you're partnering with Nigerians? Yeah, and some Americans. Okay. Buli mwaka ukola imu. Mwaka tujja kuba tukola. Promoting Uganda? Nigerians promoting. Promoting Nigeria ni Uganda. Ya tuwagala Ministry ya Tourism. Na ye partnering. E partnering nafe. The government itekeho sente zo kukola ekyo. So kati ononya abaana abasobola ku acting as a commentary. So abagala abasobola ku acting obulungi. Wano ina sporting ze mchamagerone is very good. Yasobola kunyamba ko kuchusa ekintu kya njagala. I don't know, I'm talking to him. You're talking to him now, Wano? Yeah, yes. Andrew Nonya. Andrew. Nonya Kato. Aina malala amalungi agasta. Goyagala. Kitule message wano film zafe. Tufuna afuna ebifubuka fubuka ku mukunguru ntuje ntubileta mbezanye film. Bifanana bubi. Tebitegerekeka biki bagambo bizanye film. But you have to get people. Womo nonyeza no mulekiriza ya mu film. Abayi na chenja ulo chai. Atayi na chanja ulo. Sogera wanyu. Sogera so anti katinze nkuburi. De kati olaba kan ku example. Olaba cha magero yo. Gwe mutunulire munga ali mu movie yo. Nga abakazi bamulwanira. Ojja kuleba nga kijja. Arabizanye. Yali azanye ko mu. Niyamanyi. Naye agana ofuna evubuke disingo obubi mbu abakazi bali lwanira. Katonga olina kufuna reason wachi bali lwanira. Obali yesi babutiti. Lina sente mpitirivu. Obali yesi na sente mpitirivu. Obaji, you know. So, nenga tuli eyo, jetambulira. N'ebintu ntu ebirala. Bintu ebirala sagala kubyogera wano. Bantu bayine fitina sagala kugera. Fitina bantu. Mnyazi Mungu yakola abantu fitina. Kati ozenyo mu movie. Movies. Kubanga theater tezichakola. Drama jeri mutende ntendeka nkola music. Ne nina, theater. Nina event company enene ekuba ebisawe. Bajita Image Africa. Yatandisedda. Yatandika dda mu 97 walididdawa. Yategeka bisaweki. Ezo yedo first zenkugambe nali ntegeka ki. Image Africa eri ezitegeka. Okay. Ate ekola emirimu ebiri era ekola ne marketing. Marketing of products abantu abalala. Ye company yange gye nkozesa. Okay. Yeah. Kunga obera wekwese. Najigulawo nga ndi 24 years. So,
badde mu ekyo banga lyonna toli bu patience mu bagenda okaba kwa ababaka abasinga politicians abasinga bwava mu position ye tetudda mu bawulira era gwoli wa mukisa nti you are an artist nanti ndi artist naye n'ekirala anti beteeka mu obulamu obutali bwabe artificial life n'osanga ng'omubaka yalyanga wali ku emwemu kubanga omubaka ku emwemu ekabuusu nga esawuna gyagenda bw'afuuka omubaka n'atandika okujja eno musirina kyagenda wa obulamu ne bukyuka n'afuuka ow'amaanyi n'akola atya fact banumbawooninga abajja agamba temugaleeta kyakuba kibi omanyi lwaki bakuwa emmotoka ya ssente ezo tukusuubira okuba at a certain standard ng'omubaka weggwanga muli ba executive naye nanti era tekikola kubanga bw'ogimpa ate ndendeetera fitina empitirivu uyo agenze mu kapyata maama ndabira muziri waggulu takyatulaba takyatubuuza otuyitako buyisi otuyitako naye ggwe onoogenda olasana constituency yonna onootuukawa tayimu y'okulasana ebyawo ne tayimu y'okwewombeeka okola emirimu ebeerewo omanyi okuba kubika jambo bano okuba akagombe akabuuza anti waliwo akagombe ate ako n'okukabakubira kati ate ggwe Farida anti nkusekeredde kubanga okyali mu byayi byekifala ebyokufa nnyo ku bantu abantu omwana wange Ssemakula eyimba akayimba nti abantu balimbe bulimbe nali sikabirivingiramu akayimba ako kati ba politicians ke baagala abantu mbalimbe bulimbi mubajjeko bye mwagala mumale mubaviire mutukozese bukozese use them and you throw them away ndenga bwe kitibwe kyandibadde of course bwe kitibwe kyandibadde neye direction je tukuta neye direction y'abalonzi je yagala erage honorable tuza tetereza Uganda because from the look of things tuwaba Uganda eno ena regions zayo ena ne tribes zayo nyati kye tulimu kuvumirira ekya tribalism tosobola kukivumirira nnyo kubanga tosobola kimalawo oba oyagala okutegeera how important a tribe is beera ku lunaku lwa Christmas Kampala ono abantu bamanyi bamuyuzinga buyuzinzi ku leadinga life yaabwe naye ku Christmas bonna baddayo ewaabwe buli muntu yenna addayo ewaabwe naye tekitegeeza nti ate bwe tutuuka ku national issues tukikulembeze ekyo kyo kya butonde no let me tell you kya butonde ndi Chris kya bulijjo kya buwangu actually enako enkulu bwe zitukanga Christmas you go back home and eat with family and what I'm saying abantu osobola bajja ku sentiments za gwanga era n'ensi gye bayita Uganda bagattanga tebangawo Uganda nsi ngatte ne bagatta fenna tufeeling nti tuli banna Uganda kigambo kyajja kututeeka wamu naye nga buli muntu yenna afiringira wuwe era kyova olaba bwe nfuna omulimu lwekuba mu Buganda kigenda kikyukakyukamu naye nga bw'ofuna omulimu abantu bo ab'oluggya luwa abaaki basanyuka babeera happy federal is the way to go kubanga buli muntu yenna kati kyetuliko mu palamenti buli muntu asabirira bintu byewuwe naye ate bwaki bwe tugituuka omukyala Betty Kameyajja nayo neyetoola eggwanga n'abanyonyola federo teyali popula yali wa wansi nga talina mayiti eyo ekitambuza wonna kino ekintu okukikola kyetaaga abantu bangi it must be a nze ndowooza kyokuba nti kiwakanyiziddwa abantu bali okay with having Uganda as one neffe ngaabantu tuganye kukkiriza okutambulira wamu they are ate nga buli state zanjawulo but they are batukula kwenye gwanga lyabwe ago ge maanyi ga Katonda ge yatondera mu ensi bwelina okutambula ffe kyetuliko tuwakanya ekyo gwe Farida owakanya omukyoli okwagala mukyoli munne tojja kuba kisobola kukijjawo kyovola bakadaga agenda kuddamu ani aganye omukyoli okuwasa mukyoli bakadaga agenda kuddamu awangule soko liko honorable ani awakanyiza omukyoli okufumbira mukyoli munne nanti omukyoli twagala afumbire mukyoli munne n'ekireme kukoma bukomi awo mubalekere freedom yabwe beyagali what is wrong with omukyoli okuwasa omuganda bwe babanga beyagala nanti yaye we kiri
Abaganda abawala abaganda ani anaba. Wanga oyongera kugatta relationship. Anti abaganda ani agenda okubawa sa. Bwebe bya kisiru byogamba bogatta relationship, ugatta relationship zikoleki. Ogatta tribes. Tujje wachiri nti omushauri wana. Kati nzonda babano. Nina abaana bange abawala. Nali yagadde nnyo abavubuka abaganda ne bajja ne baba wasani wabatwala. Ngeba kuletedde bachi. Abebalina. Yeah, ninza bange. Abaana kati waliwo n'omu alina Muganda. Tebalina wano balina Canada. Abaana wote baliwo. Abaana bange tewali wano sina wano ndowoondoza omwana wange omuwala omu. Ate abalenzi. Priscilla. Honorable inabana ameka. Abasajja Abaganda babala abaana. Naye gwe mmanya nti nanga. Tubalinde mu kiraamo. Mpeza nga kumi. Baana bange gye bali. Okay. Abasinga tebali wano mu ggwanga. Okay. Obulwadde bwawona. Obulwadde tebunaba kuwona bulungi. Nenze obulwadde nanti sibwesibwako. Kuba buli muntu yenna yenna ku nsi mulwadde. Ujja kulowooza oyinza okuba nga ogaana. Oyinza okuba toyina bulwadde buno naye ng'olina psychological. Buli omu alina challenge. Buli omu alina challenge. Tulina okusoomoozebwa. Bulwadde, buba bulwadde. Bala balwadde ba mitwe, naye nga mwogera nabo nga mulowooza balamu naye nga baagwadde eddalu. Bingi ensi bwetu bwetambula. Naye kati nze buno obwange, mbuzaayo surgery emu, but then I call it a day. Naye nga si mwendi, nisaagala. Otambula nabo. Ntambula nabo. Naye bugenda, mbuzaako katono. Nterere kasa sajere na ajikola. Mkama katonda ampadde ekiso okubeera emyaka gino gyonna. Kiki ogenda okusinga mesinga mu parliament? My friends. But your friends are still your friends. Ekyokuba tokyali mu parliament ekibajjaako friendship. Ate abasinga wagenze nabo kasibanze munyagwa mwavudde mu mwenna. So you're living with them. Tewali agenda kugaana kujja ku house okubabuuzaako. Mwagala nnyo bujali. Nesigaza yo nomula ne Kalwanga is my birthday. Na balala bona. Nsenyonga jali. Ndoze mubere mu house you all. Ngabo tubera ku somero. Si kibera na even beyond. Abamuntu wagala na nnyo. Ebanga li wamala. Ndi wamala mu house. Kiteso kiche wenyigira mwinyo. Sirina. Wanje badde yagala okunyumirwa. Mbade jaga kumanya. Chiriwe cha singa. Chiwateko kucheka kwa emphasis. Chiwainda mu interest. Sina vyo na. Sina chenakole hecho na. Kwa hina na chiwatesa? Namara disa. Namara. Tewatesa honor. Wakozi watu gamira uwa genze kulia. Antu umanye wa antu. Katoinzo nenye abo lubago kuja yo. Baku sindika kutesa. Noda mkubaga vile nkoko pichi pichi tuwala tugende. Na vyo birunji. Neba riba subiriru ugena na kutesa. Wadentina batesa na boba haba jie. Kakati bino vya kisile vya Uganda. Watu wae tulooza. Nti tugenda kutambu ila kutojiku watako. Watu kama tulemejiku watako. Elabwe tuwatu. Tewajiku watako. Tewajiku watako. Nibajjali bale etaka so otiti nimugamba nabo munabo mugane era ne tugana nebyala bingi atwa mulimu gwa parliament ogusinga teguli awo ku floor guli eno mu committee mu committees nabeeranga ntesa tuzwalinda ku committee echantama nga yo nani ne misango misango obera ne misango nagingira nibanga basasoma mvayo Nenuana nene mera yomu parliament miaka etano. Umsango ba kusala ogenze kumalanga tebana kusala. Tayate guna ba kusalwa. Tegutandikanga. Wotegeera nti katolo bwa masimu ange. Kwanza ani yakulopa. Buwembo yakja na yesimba nawo nafuna obulo babusatu babuna. Fitina. Honorable tunde. Otunde mu parliament miaka etano ngo buwangu zibo buwakanyizibwa. Si Tebanzi kilizanga koko. Kati chopata watesa. Kola nga kashintu. Nanti nga mmanyi ndi mugezi. Nze ntandikwa okwekya nga changa banfurumye. Utugamba. Watyanga okutesa. Tubano nyiza bajjukiza nti sasoma. Nenga wali wabisoma. Nze na diploma yange sina diguli. Era of course wetaga A6. Jiwali wetaga A6 sajikola.
Nenga ukiwasoma bigatawo. Nagana okusoma European history biakisiru. Napoleon yafadi, ani yafadi. Marie Antoinette engato zezi aine engato mbeka. Omuntu ategera nzo kusoma ebintu ngebyo. E6 nengigano jisoma nengenda mu theater nenza nyemizanyo. Je wavano gano soma diploma. Tenavane nkola mature entry. Ninyinde mwemakele ni nsoma. Nasoma mu 1992. Natula mu 1992. Hoba wa qualifying. Anchiwa waiteli ku council. Neba ku verifying. No, ne council te ina budde. Tuwali ya ina ku verifying. Chibuwa asome makele. Ate tobi tuwala yevyo. Fetuba above that. Mtu ina diploma. Beta agama ntuba gata katabu certificate. Tinakule wano. Ka certificate kukufumba. Nengule wano gundi. Iba baliwe ba ino kula. Ya natukwe ni mambuza uchimye chuan. You are too qualified. Overqualified. Overqualified. Katiecha gana ngu kutesa nga you overqualified. Luwachi ntesa. Luwachi ntesa. Habarala batese. Habarala batese. Nya kuogela mkomiti, that is it. Katulachi wali. Kati habatese nyo walo. Walo. Wadi nangira. Habarala mzi. Masisa. Bage. Babafu utula muingo. Nga bakozechi. Babile kabanda nga bakozechi. That's it. Choice. Balo, ndakatulachi walio nyigira beru waga. Kuchia bantu wazibu. Mba nyigira ji. Uwagamba bantu wazibu, teba sima. Inenga basima. Tewatesa, tenga baliba kutute kutesa. Kute, parliament kufloko kukaku bakulako. Ye, yone rubu wawani kakuko mkono kuflo. Miu ndi mingi. Ngateba kulunda bulonzi. Na kwa gara sagara, you don't want. Hakati tugenda kutesa, chinaba gamba. This is a military regime. Katulabe mwabatese we mujijiako. Mujijiako nanti ye. Mujijiako. Mwabareke ne challenge. Mwatese, mutesa nyo, mujijiako ye. Kwa gaurabe dangebio kutesa chiguma za. Mwumaro kudewa mwe. Sina kudewa mkwebio. Nienze nagena anga mkomiti. Ila chairman wanga mnyali kukosa se. Na njogera, nintesa chensobora. Chesobora ni nchirika hao. Okay. That's it. Ale sagara nyo kubera wa mtawana. Oso samaze. Ne to ina na biyogera ateno yagala otese. Otesa. Kwa otesa. Otesa okujjamu embuto. Notesa. Notesa. Notesa okugula ebyokulwanyisa ebyebbeyi. Omuntu yomu. Notesa. Gamba. Njaga ku specializing a checho chemba watesa nga kubya art okay oga megena ku missing a mikwano jo what else the privileges zibawo privileges sina zijengenda zimisinga zibade useless kubanga bozifuna ata bantu nabazijane bazikuliyako wafunye milioni 5 nga zizo obo singa okusinga okufuna milioni 15 na bantu bagenda kera ku gate yo bachime sente zabo si teka unzo ku dedicating ayo 5 no gamba zino zabali ani omanyinti ambulance emwe kugoba mu constituency amafuta goka muntu agana nafa nafa nga wakuzika lukungiri nenga mulonzi wo onogede moto kai mutwala moto ambulance iyo yetwala chovola ba ambulance yange wajiba jeko ajeri na egena kola outreach za TV yangu. Wogena jijia ke chambi wa. Gini vinigena bidja kubyo na. Mkati mga tufuna NCC la zobula TV ya zitegese nga tugenda. Nga, tegena kude mtu wala barua deba constituency. Anti mkasaina. Aba yamba. Kugana bote bagena kumisinga nyo. Ojia o walita. Bajia kubela, bajia kubela. They are okay. They don't go miss me, I don't. Sichu ya wajia kumisinga, nyo mbea misinga kuchi. Katonaro ngoja ya? Mama wange ya fada. Chovola wanga, abantu wa manjuru wachi seguya. Have lost. Abantu wa singo kuwa abo mugaso erinze. Your brother. My brother, my father. Narongo wange. Kati. Nze kubela. Nesu la bandavi. Mbalaba bulabi, bimpitako bisi. Omanyi walio na kuolumu. Wala banjaga na nyonda gira hoyo. Mariam. Mariam. My sister. It is my living sister going now. Echimu njaga za chiri chinti chimu. Mariam moe ya gendo na kuolumu na afirwa. Omwanawe.
brother we nafira mama we nafira ba brother we bonna nasigaza wo brother wo sister wo bo mubwati ni basigala abantu babiri ne ngirije nali manyi ngirije yagala mo brother we nagenda ku sagaya na kumuga amantu Maria mungashitalo najja ne tuleri because I know how things feel, how I know ngirije feeling am. So akati febino bino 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 byensi bino bilera tubidababula bino tubivako tubisola tuka ngatula byebinene ebinene ate kati nzenda byebinene bingi nyo tofunanga ko threat to your life. Say it again. Tofunanga muntu akutisa tisa ko ngojie ko ligo watugambi ya kujira iyo muge kasokosa tofunanga muntu akutisa tisa ni wesanga mumbera nga ya kufana kuona. Ah, mpuzi yanti se yanzi banga mva mbidongo nga mve masaka eyo. Ze tukali wa chintu chiri kunsi chesiwe na yanko. Maa ina funa ya kabienje, motu kani yifunya kwenti nevwa. Ngoli mulamba. Nga kube bidongo ichiro. Yisadi ze buko mansimbi ya wamu. Walu waka kuona. Walimu weka. Tualimu na habara. Motu kani yitula kumuwa, nitumu sindi, nitumu jene ina habera mulamu. Technician wange webyo maso ebintu bingi byetulabye fete twagala kyobula twagala bwana bwa nupu obo kubera nga butu oganira oganira ku Facebook ya mukutu vuma vuma fete nyego toli ku Facebook ara gandi siri kumbera ko iramba nkulaba atente gedde ntia to inaba followers bangi bakugambye ewe ya gandi no I go simu ngi ina mama ine simu ya Facebook bijja toma automatic kaga mwala bala banda tewali bina tuddamu bidde tulaba tutunulira ensi tulaba tibyonna tulabye bingi fetwali kyetutakolanga ku buli kintu kyonna kyomanyi toyina bonyezeza mutena yo y'emyaka ene etaano boyagala okwetondera ko sina gwende tondera netonda nko nyengo ina bonyezeza sidi nabenyeziza ni of course banyizo kubanga boba nyiga omanyi kati nze ngeri je si robot nti abantu bagala mbafanane. Ah, what that. Kujja tupane. Is it sola? Temujja. Zandi mte bwente bwendi. Ngo wali nafe tukiriza kati. Munzikirize era munveko, munvireko ddala. Nabade nkulaba, nade kulango oyogerere eyo nenga honorable kamulete ndabo badala bwali. Bwendi, dozo tegedde. Nkakatsiza. Ochikiriza. Wakati cheche. I don't move with the fools. I don't want to ne kati ochali mwemba veyimba otukubeko kakapera sisobola kukuba akapera era Farida lekera okusaba abantu ba artist akapera because obafula sire they look sire abantu abo bagenda okuyimba baba ne percussions nga ziba wa tempo kubatambulira ne akati we muteeka wayo nanyimba obuyimbi oyinza okwewuunya abamu music amaloboozi bagakola bukozi mu studio bajja n'obalobesa wano n'obafuula abasirusiru nagana nembala bano nga bayimba nabagamba bantu bamanyi showbiz don't do that agaraboba yagala kuyinyimbe yankushoya full band sisimba byakapere byakisiru kuba njagala kuyimba nga nina backups chorus bwejja obeddoboozi yote lyetengeredde oh I've got a very beautiful voice nali uli ya mu Dimitriya Barry White. You are Barry White here. Are you possible? Akade kati wendeko. Njagadde nnyo kubala program bwe tujibaddemu mwebale nnyo. Abanyumiddwa mwebale nnyo kunyumirwa abatanyumiddwa na mushina kya kupakolera. Abanyize it's okay. I'm not a robot tujja kufanagana sentiments those very sentiments zanye no. Sibula nabe rubaga officially. Aberubaga sina kubasibula kubancha ina yo solida. We have got solida around Solida Uganda. Next thing is honorable singo miyago mlala gujja ngo gujjamu you can still come back. Kucho ali muto. Yakonga siri muto ndi 50. 50 utaandika budani. No. It's nice no get on politics singo ebunje charabika ko nebo buka duwe nyo. Generation manyi zichuka ne test yazo zichuka. Ngugambe generation ejja yaba fresh kid atayinza okuba yo enkambwe nnyo nga yete yagalabira mukama Katonda abawo mukisa abasolida mwenna wetuli tujja ku moving on abaana bange ababadde bagende India
tujja kuba kubira ku masimu na ba Malaysia mm. shall call you twabengereje tuteka teka mwe bintu byaffe tugende ibi oh. politics tajja kutwaula kukirie kirala ebine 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 yokaje yatute ebiyo kuchusa obulamu yatute post naye omuntu wali okay yes. thank you so much honorable to see me in your two faces zanyu Farida okay thank again. You for being a part of the show tujja kudayo yatugena ku mulamu this whole weekend today ku Monday ngabulijo until Friday bye for now akome Do you need a fridge, electric cooker, big flat screen? Talk about quality and affordability. HomeTech is the place to be. HomeTech, quality you deserve.